Okwekolerera lisanyu y'enkyukakyuka mu bulamu bwo n'essuubi. Delta Tukole. Omuntu bw'obanga weefudde osobola okwefaako wekka, kubanga ffenna bangi olwaba nja kukuba ndoozanga ekyo ekyokulabirako eky'emyaka gyaffe, abasinga twetandika bwetandisi. Kati abantu bagenda ne balowooza mu bintu ebinene ne baba ayagala kutandika mulimu, alowooleza mukutandikira mu ki? Mukinene. Naye bw'olaba emyaka gyaffe, yadde bano abali mu bizinensi, kwanze nnako mikwano gyange abatandika zi bizinensi, naye naganze natandika n'amatooka abiri ne ngawagula nenvaawo netandika okutunda enkota. So njagala kugamba baana bavubuka abandaba abaanaabatuwuliriza ti njagala nnyo abasinga mujjemu ekiro okulowooza nti ojja kutuula awo gavumenti ekole ki ekuwe. Bw'oli bw'oba okola ki? Oba otandikira n'ekyo ky'olina, ky'oba otandika nakyo. Abamu bakoze ensobi ey'okulowooza era ky'obalaba nti bangi bakoze baagala ekyamangu, sente bazaagala zaki? Kati omuzeeyi angamba genda olunda enkoko zirivaayo ddi bikibiki ayagala aziteeke wana alabe nga zifulumira wali ateeke wano omutwalo gifulumeyo esatu embeera era nga baga nti ekikula mangu kifa mangu. Kati sente ezo z'ofunye mu ngeri eyo era emirundi mingi tezibeerawo kubanga oba tugituuyanidde, n'olwekyo ogifunye ku mukeeka era ejja kgenda bwekyo. Okwekolerera lisanyu y'enkyukakyuka mu bulamu bwo n'essuubi. Delta Tukole.